Mu nsi muno tewali muntu atayagala kuweebwa newankubadde nti alina oba talina. Kale gwe ng'osuubira okuweebwa naawe gezaako okuwa. Abo b'osuubira nti balina bingi, b'osuubira nti Muggagga ye tayagala kuweebwa, bambi ayagala okuweebwa, kigezeeko ojja kuba ombuulira. Ojja creating a relationship that is strong. Ojja creating obwesigwa obwannamaddala ng'omuntu oyo gw'ogamba nti alina otodde akatono k'olina naye n'omuwaako. Kikolo k'olingamba.